abatuuza basula kutebuuki olwembu buba ku kyalo okuli Kyoko, Kabulasoke, Kaboyo, Kibaale n'ebirala nga byonna bisangibwa mu ggombolola y'Kingo mu disitulikiti y'e Lwengo. Embubu zino zifubutuka mu mugga Kyojja ne zisalaga ebyalo era nga bazibe ku birenduru kyokka nga tebayambibwa. Ekigere kikino olaba ebigere byayo biibino biibino wano obiraba raba biibino biibino. Kino kyekidiba envubu zino mwe zibeera. Kyegekisa nti abakungu okuva mu kkuumiro ly'ebisolo e Mbalala ababadde bazze okutaasa abatuuze b'e Muludde ne bagenda bwe balabi bannamawulire. Kye tusabye nga bwe bazze emundu bazirina ensolo tugiyige eveewo oba kwe baagala bagitwale mu zzu. Kwanu si Yesu. Tubadde tusubira nti bwenalaba mwe abamawulire bajja kubeerawo boogere balabe nabo bamanye obulumi abantu bwe bakolaki bwe bayina naye ate basobodde kukikkiriza bo badduse buddusi. Babadde mu mmotoka y'ekitongole ky'ebisolo namba UBG 260W gye babadde baleseeko akatemerero n'omugga Kyojja. Abatuuze bagamba nti abaana baabwe tebakyasoma nga batya envubu okubateega. Obudde bwonna eyinza okukwata omwana abaana tebakyakeera genda ku ssomero kubeevaayo ssaawa emu ate ekomawo obudde nga bukya okutambula okutalaaga ekyalo kyonna kati abaana tebakyasobola kusoma abantu bonna bali mu bwerinde ssaawa emu baba bayingidde. Bakutte emiggo okunoonya envubu zino kyokka nazo olunaku zirumazeeko nga tezizze. Envubu zoonoonya emmere yaabwe mu nnimiro nga Andrew Matovu ssente w'ekyalo Kyoko asobeddwawo okuzza abatuuze. Era nitulowooza nti bagenda kutuggirawo ensolo eyo oba okugikwata kuba etwonoonedde emmere. Kyo kyekituyambye kubanga kituleetedde ba kudduka buddusi baa. Envubu zimaze emmere yaffe. Ekyokubiri okubeera ssaawa emu twegalira mu mayumba tewakyali afuluma. Lumonde eno yali wano yamulya amayuni gonna egalidde kasooli emulidde. Kubadde musiri gwa kasooli guweddemu lwa nvubu kale fe tugenda kukola tutya? Ekisooka kya byonna abasirikale bo bagitidde bagambye kimu tukoma awo abamawulire bakole. Guno gwe musiri gwange ogw'ebijanjaalo sikyalina kyendiisa baana. Balumiriza ab'ekitongole ky'ebisolo okubasaba ssente basobole okukwata envubu zino. Naye yatusabye miliyoni emu katwala kutuuza olukiiko twekolemu omulimo tusonde akasente twerwaneko lweke nga tugikwata kubanga abaana baffe tebagenda kusoma ttaamu. Bwe bazze batugamba ebigambo birala nnyo batugamba tusimewo obukutukutu tetumanyi bwe tuyinza kusima mikutu kusobola kwetolooza wetland yonna. Florence Mpende yakusakidde gwino okulabukedde TV.